nga kati esatu ndowooza okubeera nga tumalako omwaka 2020 ate okuyingira omwaka 2021 bingi nnyo sijja muntu kumuteeka nnyo ku mwaka guno nti oba ku minzaani oba nakunninga mubuuza biki byakoze kuba okumala emyezi 5 oba 6 nga tuli waka kiyinza obutabeera kyanjawulo nnyo okwawukana ku myaka gye tuzze tubeerako so kibadde challenging nnyo naye gino emyezi kisigaddeyo nzikiriza nti tusobola okubaako enjawulo gye tussaawooko obuteekwasa nnyo COVID-19 tusobola okwasaganya mpolampola naye bwakedde bulungi nzikiriza nti mwena muli bulungi era mwebali kugolokoka naffe mu program goloka tukole era mugende mu maaso okubeera nga mukola kola kyosobodde Katonda yalina okubeera nga ayongera okukugabirira okulaba nga ate otuuka ku lyengedde nze Moses wamala ne muganda wange Kingi Moses wakedde ssebo nakedde wano ku ssaawa 12 zennyini nengolokosa abantu nimbagamba mugolokoke musambe ebikunta kubanga otyotya okumakya yensibuko y'obwavu era neneebazaawo bonna abakedde naffe okuviira ddala ku ssaawa 12 era ne bazuukusa ku bannaabwe omanye ebiseera ebisinga abantu abamu be bakaleeti nga yeetaaga okusooka okugolokosa ate agenda akole era bw'otamugolokosa akukwata ensobi nagamba nti guntu wangolokosezza ne basse tuwanze okusizza so abo akanyumiro kano kajja kuba kagenda ddala mu maaso mu pulogulaamu eno nga katandikira ddala ku ssaawa 12 ng'okuba essimu nga ozuukusa abantu basambe ebikunta ate bagende bakole wamala ogamba otya gye ndi nange bwakedde bulungi nnyo keddeko okwetoolako mu kibuga Kampala of course ng'era munnamawulire okwetoolako okuva Makerera okukirira wonna Buganda Road Old Kampala very good okulaba embeera nga bweri naye ndowooza abakola abavunaanyizibwa ku by'enguudo ndowooza UKCA erina okubeera nga ate ekola omulimu ogwo enguudo zijjuddemu ebinya simanyi lwaki omukyala Jennifer Musibo yava mu Kampala ebintu enguudo zijjuddemu ebinya enguudo ez'enjawulo tolaba ring road wano Kabakanjaga wonna wonna bagezaako badde bakuba ebirako ebyo naye ate naye we bava we bamala okukuba wabommoka ati kaakati bw'oyogedde ku kyenguudo actually mu KCCA eggulo Lord Mayor yabadde mu makage nga atongoza akatabo akalimu ebintu byakoledde bannakibuga oba bannakampala ate n'ebyo nga kalimu byabasuubiza nebyakoze kati ate bw'ogamba nti enguudo mbi nga omulodi gulade atongoza ebintu adde alaga bannayuganda ebintu byatuuseeko mu kisanja kino ate enguudo zituuka zitya okubanga mbi sisuubira nti era bw'oba ozannya nnyo bulungi story eyo sisuubira nti n'ekyenguudo sijjukira bulungi ekyenguudo okubeera nga yakyogeddeko nakinoonyiza ne kimbula olw'ensonga nti si buvunaanyizibwabwe kye neebaza omulodi nti tutayogera byabufuzi byakukyamuukiriza si ye munnabyabufuzi ono nti ngenda kuzimbira enguudo nga it's not his duty era bw'oba ozannya emboozi eyo ojja kuwulira nti n'aba abadde ku press conference talina we yayogeredde nti twazimba oluguudo gundi twazimba oluguudo olugundi naye Lord Mayor enguudo tezigwa mu pulogulaamu ye enguudo mu KCCA Act of course okutavunaanyizibwa ku nsonga eyo naye nga soogyogerako era bw'aba akyogeddeko okuleka nga ateeka bali ku nningo oba okubeera nga abajjukiza ekyo kyenyino ekyo kyenkugamba kati nti azannye oba akoze obuvunaanyizibwa bwe ku nguudo ezo ndowooza Lord Mayor aliko kati Ssaalongo Erias Lukwago tukkirize tugaane nti alinako kyakoze bw'aba mu mandeeti ye nga emuweebwa KCCA etteeka eryabagibwa era eryassaawo ekitongole nga KCCA apart from KCC alina byakoze like roles nga ye okubeera nga era nga bwe zirambikibwa mu act eyo omulodi azikoze nti waliwo abantu abanenya abakulembeze abamu lwa butamanya roles oba mirimu gye balina kubeera nga bakola nti olina asuubira nti nandabya ddala abalinnya kati ne abajja ne kumpe bwe tukyaza nti tulina okukola enguudo naye n'omugamba nti omulimu gw'obwa Lord Mayor bw'oba osomye act n'ogitegeera enguudo it's not your duty, it's not your role togenda kubeera nga okola nguudo ebiseera ebisinga Lord Mayor ngoyo bwati bwavaayo oba omuntu yenna avuganya ku kifo ky'obwa Lord Mayor kati bo balina engeri gye bakwatamu obwongo bw'abantu
era ebizibu ebiruma Kampala tukeze tugane enguudo kimu ku byo n'emyala. Kaakati ebyo byennyini byakulembeza nti enguudo nfunda mu kibuga Kampala bwe bumpa akalulu nzija ku bwa Lord Mayor ngenda kuttakolinga ku nsonga eyo. Ebinnya mu nguudo z'ekibuga Kampala bingi ngenda kujja nfuba okulaba nti ebinnya biggwamu. Kati ogenda kumatiza otya omulonzi nti obuvunaanyizibwa obwo bw'okutereeza enguudo si bwa Lord Mayor nga ye mwennyini yali asagula akalunga akanoonya mu bawagizi yabategeeza nga bagenda okubakolera enguudo. Ndowooza omulodi kyasinze okukulembeza gunze zonna kuva 2011 ebadde nnyo accountability ate era yemu ku ezo emirimu gye mu act ye. Ngoberera nnyo omulodi Ssaalongo Erias Lukwago ne bwe yali MP nti ayogera roles ze zennyini omuntu n'amulonda si kukyamuukiriza naye okulagira ddala nti of course beyogeddeko ebyaba taxi ebyaba boda nti okubeera nga alaba nga abantu baneno byeyogerako okulaba nga abayimirirawo obayimirirawo ku lwabwe bayirawo like emibiri nti really act bwe nga tennaba kubeera nga ekyusibwa nga omulodi ebiteeso bijja mu lukiiko by then nga yakyatuuza olukiiko okutuuka we kyakyuka omwaka oguwedde nga kakati yalina ekyo ogwo mulimu nga tegukyaliwo nti act egenze ekyuka so kakati nti omulodi abantu kye balina okutegeera kusooka kumanya omukulembeze ow'ekikabo ekiti akola mirimu ki era bwe buzibu nti abamu bannabyafuzi bagenda maaso ne bakozesa opportunity eyo ey'obutamanya bw'abantu kutegeera nti kansala alina kukola mulimu ki. Kansala n'ayimirira ku katuti ak'ebifuzi n'akugamba nti ngenda kuzimbira enguudo ngenda kukola ki naye nga engeri gy'alambiseemu ensonga that's why abamu nti babakowa ne babeetamu lwaki nti ebigambo engeri gy'abisengeseemu gy'abyogeramu n'agenda maaso okukyamukiriza abantu and at the end of the day nti nabo abawagizi oba abalonda bwe tubanenyeza nti wantu wamu oba kintu kimu kubeera nga nabo bakyamukira ne basuubira ekintu ekinene tosobola kugamba nti MP agenda kugamba nti tugenda kubeera nga tuzimba enguudo ngenda kulaba nga nzimba eddwaliro capacity ki kati twogera amazima capacity ki Lord Mayor va ku Lukwago ne nga Lord Mayor omuntu yenna gy'alina okuzimba enguudo nga tumanyi nti KCCA mu departments yes okubeera nga ababuuza nti ekyenguudo kiri kuki ekyagondi kiri kuki kino bwe kiti abalina okubeera nga kuki obuvunaanyizibwa bw'okubateeka kuninga naye nga bw'oyita mu kibuga Kampala kikwewuunyisa nti waliwo enguudo ez'enjawulo eziriko ebinnya twaleekaanira nnyo oluguudo luno olwetoloola Lubiri Ring Road ng'amazima banne Mukama Katonda nga terutegeerekeka naye kakigwa nti kirungi nnyo era tubeebaza nti bagenza okubeera nga bazibamuuko ebimu naye bweyongera eri maaso lwetaaga kubabirako bakuddamu ku lulimi amazima lwetaaga kugira buto ate kyewuunyisa si olwo lwokka naye ebiraka byonna actually ndowooza KCCA era Lukwago Stephens enkyamunenya ewaggwa mu defendinze yes kale oyogedde achievements ze naye but there are some other failures nti bw'abanga obuvunaanyizibwa bwe kulondoola kituufu alondodde ekimala ku bantu ku KCCA ebiraka byezzeekuba mu nguudo nti ekiraka kibakubye olwaleero enkya kiba kibomose alondodde ekimala ndowooza ogw'okulondoola ye nga ye abadde agukoze mu kisanja kino azze agukola nti okulondoola ensimbi y'omuwi w'omusolo weeraga akikoze buli lukya bw'ogenda mu press conference bw'oba ozze omwetegereza nti act n'azija naga nti mukyala Betty Kamya ono we yakoze yabadde mukyamu ono aliko kakati ono mukyala Betty Amongi naga nti mukyala bena namugwanya kino kibakoze nti gwe mulimu gwe nti nekyenzijayo nti omuntu aleme kukulembeza Lord Mayor Erias Lukwago Lord Mayor kugamba nti bana enguudo zijjudde ebinya mu kibuga Lord Mayor tena kyakoze kyenjagala omuntu amanye nti waliwo departments ate waliwo n'omuntu avunaanyizibwa ku section eyo Lord Mayor wayinza okumunenyeza buta ekyo eranga bw'okyogedde nti akoze okulondoola okumala butalondoola nti ayinza okubeera nga akoze ne not to the extent
abantu gye bandi musuubiddemu naye nga bwogamba nti ku percentage alinako kyakoze in regards to okulondoola okulaba nga ensimbi y'omuwomusolo weteekebwa wewe nyini nza okkiriziganya naawe nti ekyokulondoola isi gye gimu ku mirimu gye naye tukiraba nti ensimbi eziteekebwa muwaso infrastructure development nti noolaba enguudo ne bazimba nzijukira oluguudo lw'ebwayisa olwo kya Jennifer yajja nalaunchinga emyaka sina mingi nnyo emabega naye bwe twatuukira ndozo mwaka 2018 2019 nga olwakaggwa batandise dda okubeera nga baluddaabiriza olwaliro akamalizo kola olwebwayisa ebitalawo manya naye ng'okudda eno ku Chase Johnson wawonna nga bamu batandise n'okukolaki n'okuddaabiriza nga mulimu ebinnya so wakati awo okwongera okukakasa nti oba biki byonna ogwo mulimu yesigwa Lord Mayor okulondoola accountability n'okukolaki era ebisinga tujjukire ku Jennifer Musinti yamuteekanga nnyo ku nninga okunnyonnyola era of recent ojjukira bayanjula report ya park ya KCCA nga ensimbi kumpi obuwumbi 6 nga etizabulankanyizibwa naye oluvannyuma lw'okuba nti ate muvaayo nga omulabi wa detective ojja kunsaasira wamala nkubuuza nga ate gwe omwogezi wa Lukwago ne kati nti ffe kati tukuba tochi nti of course nti naye tumuteeka like banamwe tumuteeka ku mizaani n'okumucekinga nabo so ffe nga banamwe tetulina muntu gwe tugamba nti tetumucekinga tetumukuba mu tochi naye twetaaga kati Lukwago bavuddeyo na alipoota entongole erumika emivuyo gyonna emigozobana egyerekedde mu kitongo kya KCCA nga Jennifer Musisi ye nankulu w'ekibuga lwaki ebyo bivaayo oluvannyuma lw'okuba nti omukulu aba amaze okugenda ono bw'ava mu ntebe ate bino ne bivaayo ate nga omulimu gwa Lord Mayor tugambye nti ku inspectinga inspectation bw'abanga alina okulondoola lwetalondoola ng'omuntu ono tannava mu ntebe ne tulaga n'alaga bannakibuga nti bannange embeera eri bweti ne bweti naye omuntu ono kyekiseera kati asooka ayimirize ku mirimu gye anoonyerezebweko ndowooza ekikyo yali akikoze ku mulembe gwa omukyala Jennifer Musisi Makuba ne bwe yabanga tannava era ne bwe yali nga tannava mu office nti abasinga bakitwalanga kulwana kukola ki yes wayinza okuba awamu like I don't think nti amu bayinza okiga nti awamu accountability eyinza osukka nti bw'oba otadde omubaka wa parliament otadde omukulembeze omucekinga sisuubira nti kiyinza okusukka Lord Mayor bukyalubanga lwa mindi Jennifer Musisi bamucekinga nnyo era tukirize tugaane nti nsimbi mpitirivu emivuyo gyali miitirivu nnyo wadde nga ne Jennifer Musisi waliwo ebirungi byeyakola tetusobola kugamba nti yali mukyamu kyokka 100 ku 100 waliwo era ebyakolebwa ensimbi ne zibulankanyizibwa ensimbi nga embalirira oba accountability nga Lord Mayor ng'omulimu gwe yalina okulaga bannakampala nti alina okukola ki akikola ekisookera ddala nti ate okubeera political head wa Kampala jjukira nti ba executive directors abasinga babeera ba technocrats nti bo tebaba babeera nnyo nti era kyobalaba n'abalondebwa ba executive director kati sofa balinga basatu omukyala Jennifer Musisi otaddeko nakingini ya kitaka otaddeko kati Dorothy Kisaka omukyalo oyo so nti obalaba abasinga tebeetaba nnyo oba tebalina nnyo na mu byabufuzi so kati ekimu ng'oggyeko ekyalukwago kugamba nti alina okukola emirimu gye ye nga ye tetulina kukirabira ekya political head nti naye kenyini alina okuzanya ebyobufuzi bye okusobola okulaba nga asigadde ali relevant ate nga akyadominatinga kakati omunnakampala yeetaaga omuzannyo gw'ebyobufuzi oba yeetaaga buweereza asigala ng'akola roles nga Lord Mayor accountability okubeera nga agoberera ensimbi y'omuwomusolo nga bwekirambikibwa mu KCCA Act as amended 2019 naye accountability eyo oba okulondoola ensaasaanya y'omuwomusolo mu kibuga kya Kampala ne mu kitongole kya KCCA accountability nga sinaba kufunayo actually sinaba kulayo muwendo gwa ssente nga ofiisi ya Lord Mayor gwesuuzizza abadde oba gwe yasuuzizza
abadde oba beerumiriza nti bazze beenyigira mu muvuyo kubanga mu kubulankanya ensimbi ezo kubanga guno si gwe mulundi ogusoose oba si ekiseera kino ekisoose ku Lord Mayor Erias Lukwago kuba nti avayo na lipoota entongole ez'enjawulo eziraga okubulankana kwa ssente mu kitongole kya KCCA ziraga bulazi naye teziraga ezisuuziddwa tezivaayo nti na lipoota eraga ssente zetusuuzizza abaali bazibulankanyiza oba bano tuba tutte mu kkomera olw'okubulankanya ssente bwezitu kati okulondoola kukoma mu kulondoola n'oyoga nti kino kyetuzudde nga tekina nkomerero oba kwanzi nze mba nsoma walina okubawo enkomerero y'okulondoola ye nga Lord Mayor ogugwe era akiti ekirambika bulungi nti katugeze nja kulaga ekyokulabirako nga kimu nti bannamale bwe twogera ku nsonga netwogera netugaa nti kati ebinnya bisusse mu Kampala waliwo responsible body oba agency oba government department erina okugenda maaso etange action nti ye nga Ssaalongo Erias Lukwago aba amaze si kugamba nti alina era ensimbi mpitirivu nnyo zebazze bakolaki zazzayogerako nga it's upon okugenda maaso omuntu omulala alina okukola roolu ye kati Ssaalongo Erias Lukwago bwagamba nti obukadde katugeze oba 10 ku luguudo lwa Gundi bakumwala bweguti zabbibwa kati awo abanoonyereza mubalina okuvayo nemukolaki nemunoonyereza nemulaba ensimbi ezimulina okukolaki okuzijja kuba ye abamaze okukola roolu ye abamaze okukola omulimu gwe nti waliwo obukiiko era of course nga bwalina nga akagambye aka public accounts committee aka park recent ndoza ziringa weeks 3 mabega oba 2 bwebavayo ne banjula alipoota ne balaga ssente ezajja zibbibwa ku mulembe gwa Jennifer Musisi Makula omuntu ayinza okwebuuza lwaki ssaawa eno era lwaki nti osobola kuvayo kati ssaawa eno oli yeyaspeninga obudde obuwanvu ennyo kati ona ogenda kuteeka Dorothy Kisaka omukyala akyali omujja ku nninga oyinza okuba era tuyinza okula naga ye omuntu atannamaana mwaka mu ofiisi ogamba otya nti ate sente z'enguudo ki yes aba akyali mupya aba alina holding accountable naye ate ensimbi emivuyo egyali ennyo ku mulembe gwa Jennifer Musisi Semakula ndowooza teginnatuuka kujja bano lakinginiya kitaka olabe of course kakati Dorothy Kisaka aliwo nsuubira nti yalina okutulaga kuba we baatandikira ekisanja kino ani yali mu ofiisi yali mukyala Jennifer Musisi Makula nga executive director kuva 2016 okutuusa bwe yalekulira nti emyaka gya servinze nano gye baservinze bano bazze nga bazze okumaliriza after her departure naye nti omuntu tukize tugane nti omuntu kasita ategeera nga munnakampala emiramwa oba ebintu ebikulu Lord Mayor byalina okukola byebiriwa ekisookedde alina kubeera political head ow'ekibuga nti byonna ebintu ebigwa ensonga eziri political ebintu ebyobufuzi yakulembera yakutte akati k'ebyobufuzi oba yakulembera oluwayiro lw'ebyobufuzi ku City Hall ku side ye nti jjukira nti katulina executive director tulina minister wa Kampala buli omu alina roles zalina okukola kati netumanyiza nga taddewo ne speaker ataaliwo omulundi guli eri abantu bajja nnyo nga boogera ekintu ekyo Lukwago talina kyakuzuka naye omulimu gwe gulinga gwa nkaŋŋambe nti munnamawulire kaŋŋambe nti omuntu anoonyereza nti abantu balekanira nnyo akakiiko ka bamugemereire abagamba yayogedde bwogeza akoze ki naye nga ogugwe gwa kunoonyereza kubuuza kukola ki amalirize awandiika alipoota ya paaka muganda wange teyafulumye obuvunaanyizibwa bukoma ku kuba nti ofulumya alipoota tolina you are not allowed to take action era kyekyokka nti abantu bamanye naye bamugemerere yali asobola taking action no yali atakinga action naye action etya ng'asobola okukwata katugeze omuntu nti wabaawo ensonga eganye weekoze etya yalina akakiiko kaalina obuvunaanyizibwa n'amaanyi okubeera nga omuntu kamuggalira akakiiko kaali kasamoninga ekitegeera kuba eri yali kooti namba naye ebintu bya bannayuganda bye baali basuubira si kukusamoninga kuba ne poliisi esoosamoninga okutekinga ekintu into action nti ettaka ly'essomero lyabbibwa
omuntu n'asibibwa ettaka ne liddizibwa ne likakasibwa n'ebyapa ne biddayo. That is the action. Nti abantu abazze bakaaba ettaka e Kayunga babadde bayitirivu nnyo, bameka abakaddizibwa ettaka lyabwe. That's the action we talk about. Nti obukiiko bunene bukola, abantu ab'enjawulo baweebwa obuvunaanyizibwa naye nga end result nga tagirinaako ki, nga tagirinaako maanyi. Kakati wano nti bamuwa powers ne batamuwa bamuwa obuvunaanyizibwa ne batamuwa kuluma nti ng'asobola okuboggola bapasita Kakande, baprofeti Kakande n'abaleeta abantu ab'enjawulo Buganda Land Board n'agyeta biki ninga taluma. Kati mbuulira ab'Ekayunga akakiiko ako bwe kajja ebintu byatereera. Ate byatereera. Nti kakati the appointing authority, omuntu appointing omuntu oyo, era kyebulaba Mugemene Nsuka yali 2017 yawaayo 2018 December. President yali e Rwakitula mu Christmas break eyo n'atwalayo za report ez'enjawulo. Yali phase 1 mu kunoonyereza kwe. Kati wamala President yalina okugamba nga fountain of honor, head of government, head of state, ne through the minister of ow'ebyettaka nti ensonga eno ekolebweko bwetu ne bweti after kubaka eri yali commission of inquiry. Okimanyi nti omuntu wa wansi ebyo tabimanyi. Very good. Kakati omuntu wa wansi tojja mugamba nti kakani nze nnoonyereza ogwange guwedde. Kubanga ye aba akulaba nti oli mu kunoonyereza era bayagala action. Nti abantu olumu kye batagoberera. Kati mu kibuga Kampala mwabanga Lukwago ye ayina kunoonyereza bunoonyereza. Munnakibuga kituufu yeeta eyo service agyetaaga ey'okunoonyereza oba ayagala buweereza. Bannayuganda nti tetulina naffe bannamawulire okubeera nga tukola ogwaffe okuba informinga, okuba guidinga, okuba ekyentertainment soka nkitooke wabbale ba amawulire n'okuba bukale kankyogere nga bannage tebakyogera okubabuusa. Kakati omuntu asooka ategeere Lord Mayor emirimu gye gyegiriwa. Egusokedde ddala is the political head of the Kampala capital city and presides over all meetings of the authority. Oli bwe kibadde. Naye tuzze tulaba emirundi mingi nga Lord Mayor yeekandaga n'adduka mu nkiiko. Nkugamba ekintu wali kyotategedde ekyebyobufuzi. Ono munnabyabufuzi soketeke wali eri ebintu ebirala byonna wabbali olumu ensonga zibaawo lwaki yeekandaga n'avaawo n'akola atya. Era kati nze kakino kankikubuulira ebyobufuzi bya Kampala kati 2021 wano akalulu katandise kati luli eri omulodi bwabadde tanabeera nga tukyali mu suspicions ogamba banaddo bataakomewo akola atya ayinza okuba aweddemu amaanyi n'agenda kwefudisa atanafuye biki kati aleese akalala kati awo abamuvuganya nti kiri kijjukire munnabyabufuzi ate ategeera bw'abizannya nti olumu kale ayinza okuba asukka we yandikomye bannakampala ne bafiirwa ebimu nti kuba bwe tusukka ne tuzannya nnyo politics asusse at the end enkulaakulana esobola okuzingama nti naye ekyo kyo nkikulekedde mujjukira munnabyabufuzi ekirala Lord Mayor kyalina okukola okubeera nga monitoringa administration eya capital city, provide guidance to the division administration like administrations and represent the capital city on the metropolitan authority. The Lord Mayor is in the performance of her function is answerable to the authority and the minister. Ntegeera nti ali answerable eri minister naye ekikulu era kye tugambye ekyokumonitoringa yes asobola okumonitoringa naye tasobola genda maaso naga nti oluguudo luno mukole eki muluddemu very good. Kati obuyinza omunnakampala bw'ayinza okwenyumirizaamu bwe buli luddawa nga tasobola kugamba nti oluguudo olwo mwalukoze bubi muluddemu ng'eyo setagirina nga ye alina kugamba nti oluguudo lwakolebwa ku substandard n'akomaawo. Munnakampala kyasubya mu meeya mu Lord Mayor kyemuwa etteeka kyerimuwa ndowooza obudde soketotolemu katonyo soketegere n'ebyobufuzi ebya Kampala omulodi kyeyakoze olunaku olw'eggulo n'okulonkinga kakati oba okuvaayo n'atongoza mu butongole byakoze n'ensonga ezinyo nesawulidde byamulemi. Nanti kati awo anti ongambye munabyabufuzi abaana ebimulemye
b'abantu okitegeera nti twajja nga ne tulaba entalo nti bakansala ng'omulodi abamu abalina ng'abawolubatu abamu nga tabalina ojjukira ekiteeso kyali kizze okumugyamu obwesige olutalo olwaliwo nti kyengoye kiri eri nti bw'ojjayo Nakozi ne President Museveni ate awo omwola olutalo bw'oba otandise mujja kukola kikubiisanya emyaka gye mumala n'obudde bwe mugenda okumala munnakampala tagenda kukola ki tagenda kuganyulwa era talina kyagenda kufunamu kitukkirize tugane nti accountability yes omulodi agikoze monitoring agikoze ekyo kyo zenga munnamawulire omulodi sina like esisowaga nti 100% ekyo kyo ayinako kyakoze in regards to monitoring accounting n'okugoberera ensimbi omuwomuso n'ogoberera yonana enkola za authority ekyo kyakikoze okulaba departments endala nti administration etambudde etya nti bano aba fiscal planning bano abaaki abalala bonna naye bwe tujja mu kibuga Kampala nga munnakampala kyayagala nti omutembeeyi nti talina kugobebwa ku gundi ebyo byonna nti birina okubeera mu tteeka ekyo kyonna kyakikoze nti etteeka nti tugoberere amateeka nti omutembeeyi omugobawo omugoberawo mu tteeka ki olinawo omutegekedde wagenda okudda era kino ekyo kyo tukkize kyenkugambye nti anaddako bonna abali ku Lukwago bali mabegawo ensonga balina okuzirambika ng'oli abadde tested and trusted ebbanga lyamaze mu kifo ekyo bannakampala tebayinza okubeera nga nti kuba bw'aba azza kugamba nti omutembeeyi omugoba mu kibuga omugoba ngaani omugobera mu tteeka ki lwaki munnamateeka kati bannakampala balaba okuggyawo munnamateeka oleete omuyimbi oleete Yesu abadde omubaka abadde eri ekawempa abadde ati akinjaga okukuyata kinkulage why bannakampala bakyetaaga Lukwago namba emu lindako bannakampala bakyetaaga Lukwago kino sikyogeranga wamala nkyogeranga munamu era nga n'ensonga zange nzigoberedde bwe nti bannakampala bakyetaaga Lukwago tumubasibaako obusibi era ensonga zino munnakampala aziwulirize Erias Lukwago is still far more better kubazze sekugamba bano nti tebamanyi kye bakola tebategeera kye bakola babitegeera ensonga bazirina however wabawo omuntu asukkulumye kyogamba nti bannakampala bayagala Lukwago nga tanaba kuba kufuuka meeya kyogamba ng'akyali kye batayagale bano singa banaba bafuusi ba meeya nti abantu bategeere ekintu bwe kiti mu Lord Mayor kigwe beetaaga oba Lord Mayor wa kikaaki Lukwago yajja n'alaga nti asobola okukozesa amateeka ge kuba abantu bazibunya akozesa profession batono nnyo akozesa professions zaabwe ne bagenda maaso ne bazijjamu ekintu eky'omulamu him being a lawyer and a counsel omuntu n'amateeka omugundivu mu Uganda awamu misango emeka ekyamazima gyakubye gavumenti through KCCA omusango gwe ogw'okumugyamu ofisi biki ne gugwemu zero gavumenti n'agikuba ensimbi ne batamuwa musaala nekikomekezeddwa nga agikubye ebiteekateeka badde baleeta nakomekeza nti olutalo bagenda mu President Museveni versus Lukwago kwa kati wano zajja beya Nakozi zaabwe nti President Museveni tukize tugana as the fountain of honor ayina entalo zazzakola ki aluzinga nti olutalo lulimu olubalwanyi mutayiza okuza lwakiki olutalo lwa kubeera na influence n'amaanyi mu kibuga Kampala naye kyogamba nti entalo ezo Lukwago alwana ne Museveni ye yaluggula wakyali ye yakabikkula Lukwago singa Lukwago tuyogera bintu nti nze kugira asimanyi kola biki singa mu kaseera kano Lukwago ne Museveni gwe olaba nga batandise kulwana munnakampala ayinza okufuna obuweereza ye talina waafunira era inspectation ez'emirimu egikolebwa mu kibuga Kampala oba projects ezikolebwa ziba zigenda kuddamu okulondoolebwa ye munnakampala kyogamba nti yeetaaga entalo z'abaana ababiri munnakampala nze nkugambye entalo ziri 3 nze zendaba ye munnakampala waafuniramu nti Lukwago bw'abeera nga ku sayidi eno byalwanira olutalo walwetaagira weewo nti
alwanirira bire bisatu byenkugambye wabeera nga alwanira okulaba nga bo babeera bulungi ate nekituukirira nti abataxi ne babagamba nti bannange emisolo egibadde giteekebwawo simanyi okusolooza zino tiketi ku parking wano biki kinabeera bwekiti n'aluwangula awo munnakampala aba afunyeemu nti tujje tutunuulire ensonga ez'enjawulo ziteekebwawo okugoba abantu obutale obuze bukwata omuliro enfunda ez'enjawulo nti bannamwe tukize tugaane nze wanyinza ekintu kyogeranga bwe kiri nti emiriro egitakwata bannange butale obwewala eri obujja bukwata wano obwino nakwata olwaleero wamala omuliro it's an accident nga bwogamba nti wamala let me draw for you an example a mere example oluguudo lw'e Masaka lwolubadde lugwako obubenje era lwe lumanyiddwa ng'olugwako obubenje olukyasinze okugwako obubenje kyogamba enguudo endala teri highways ndala oba teri okutambulira era wabaawo cause lwaki kyogamba oluguudo lw'e Masaka waliwo avujjirya obubenje bw'oku luguudo lw'e Masaka as accident so kituziteeke yes ne outbreak of fire it's like an accident ne kati katutunuulire nze kankikubwe bwe nti ekyoluguudo tusoke tukiteeke wabbali kali kabenje nakano kabenje ekikawula kyekiriwa kyekino wammanga paka yadi yakwata emiriro emirundi emeka gyalinga esatu gyasukkana mingi paka yadi weeri teriyo weeri kiyingi akatale ka paka tekaliiwo kiki ekiriwo kati waliwo kizimbe